obukulizo twakalaba wiiki ewedde. Wa amma asharutu athani min shuruti la ilaha illa Allah, akakwakulizaako okubiri alyaqinu, oteekwa okuba ng'olina okukakasa. Almunafi lishaki waraib, ng'okakasa okukakasa la ilaha illa Allah kukujjiramu ddala okubuusabuusa. Wamaanaahu, amakulu g'ekyo kigambo kye njogedde, ay yakuuna muqinan bihadhihi lkalima yaqinan jaziman, omuntu ateekwa okuba nga akikkiriza ng'akikakasa. Olukakasa lwe bagamba nti ateekawo n'omuntu ono omukono ne bagutemako, la shakka fiihi, nga la ilaha illa gye yakkiriza tagibuusabuusaamu. Wala raiba kama qala ta'ala, nga Allah bwe yagamba, innama almu'minuna alladhina amanu billahi wa rasuli, mazima abakkiriza abakkiriza Allah tabaraka wa ta'ala n'omubaka we, thumma lam yarutaabu, oluvanyuma ne batasigalamuka buusabuusa, ne basasigalamuka kunkuna. Wajahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah, ne batakabana kulwa Allah nga bakozesa emmaali yaabwe n'emyoyo gyabwe. Allah yagamba wa anfusihim fi sabilillah ulaika hum sadiqun, abo be boogezi b'amazima. Wamaana lam yartabu ayi ayqanu walam yashukku, bakkiriza la ilaha illallah naye nga tebaasigalamu kakunkuna. Wafi sahihi muslim, hadisi eri mu sahihi muslim, an abi hurairata radiallahu anhu, ngaevakuwa ekitiibwa abi hurayira, qala qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, mbaka yagamba, ashhadu an la ilaha illallah wa anni rasulullah, mbaka yagamba nkakasa nze kennyini tewali asinzibwa mu butuufu mubiri wo mu nsi muno okujjako Allah. Nagamba nenkakasa nange kennyini kamwa koogera nti ndi mubaka wa Allah tabaraka wa ta'ala. Bwe yamala nagamba, la yalqa Allahu biha abdun ghayra shaqin fayuhjabu anil janna, wa fi riwaya la yalqa Allahu biha abdun ghayra shaqi aw bihima abdun ghayra shaqin fihima illa dakhala aljanna. Nabi sallallahu alayhi wa sallam, omuntu tayinza kusisinkana Allah nga ayina enzikiriza ezo ez'emirundi ebiri, ng'akkiriza Allah nti yasinzibwa yekka mutuufu, nakkiriza omubaka Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, ghayra shaki fihima, nga tabiinaamu kabuusabuusa, illa dakhala aljanna, okujjako y'omuddu ayingira ejjana, Allah ajja kumuwa ejjana. Wa fi sahihi muslim an abi hurayra radiallahu anhu aidan, an abi hurayra radiallahu anhu qala qala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, mbaka yagamba, man laqita min warai hadha alha'it yashhadu an la ilaha illa Allah mustayqinan biha qalbuhu fabashshirhu bil janna. Lumu nabi sallallahu alayhi wa sallam yawula kuba sahaba akaseera ne kagenderera ne batandika okumunoonya alayhi salatu wassalamu nga tebamulaba, paka abi hurayira lwe yalaba ekisenge oba olukomera n'ayingira wansi w'olukomera neyewaganya n'ayingira wansi awali omuwaatwa, agenda otuukayo nga nabbi sallallahu alayhi wasallama ali eyo, n'amugamba, ya rasulallah, obidde tukunoonya basahaba batidde tebamanyi kikyakutuuseeko, tebamanyi oli luddawa. Nabi sallallahu alayhi wa sallama n'amuwa engatto ze n'amugamba, genda neeza engatto ofulume, naye yenna gw'osisinkana mugambe ti omuntu ayina la ilaha illallah nga ddala by'ayina mu mutima abikakasa nga kyayogera kungulu ne munda kyali, musanyuse ti Allah agenda mumuwajjana. Ye hadisi eno yamugamba nti man laqita, oyo yenna gw'osisinkana min warai hadha alha'it, mabega w'ekikomera kino oba olukomera luno gw'osisinkana yenna, yashhadu an la ilaha illa Allah, ng'akakasa nti wali asinzibwa mutuufu okujjako Allah.
nabbi nayongerako mustayqinan biha qalbuhu, naye nga byayogera ne mutima byakakasa. Fabashiruhu biljanna, musanyuse ti Allah agenda kumuwa jana. Abu Hurayra bwe yafuluma bwe yasooka okusinkana yali Umar radiyallahu anhu, namugambe engatto za nabbi zitwale. Namugamba nabbi sallallahu alayhi wasallam, ezi engatto yazimpadde, era ngambye nti omuntu yenna gwe nsinkana nga akakasa nti Allah aliomu nga byayogera ku ngulu byebimuline mu mutima, Allah tabaraka wa ta'ala agenda kumuwejjana. Umar radiyallahu anhu kyava amukubano mubibegabega wepu n'agwa wansi, namugamba ddayo, togenda ddayo, ddayo omuntu. Ebaddayo olukuba lwe yamukuba Abu Hurayra lwamunakuwaza, era natonyisa ne ku maziga. Ebaddayo obulembu awali nabbi sallallahu alayhi wasallama, namugamba togubadde, namugamba ya Rasulallah ono yankomezaawo naye n'okunkuba nkubye, n'okunkuba nkubye. Nabbi sallallahu alayhi wasallama namubuuza ogubadde Umar, namugamba nti lwaki omukubye musajja owamunekyo ambadde mutumye. Umar namugamba ya Rasulallah tabagamba mulekale mebagamba, namugamba nti la tubashiruhum fayattakilu, tobawa mawulire ago gasanyo nnyo, bwanagabawo abantu ebyokukola bagenda bivaako. Buli omu agambe awondowe, agaa nze nina la ilaha illallah, abantu bamuyiteko nga bagenda okusaala, nze nina la ilaha illallah, tebajja kusaala. La ilaha illallah nkulu gye bayina kyamaanyi, naye tabagamba, wanaabagamba abantu tebajja kuddamu kukola. Era n'olumu sahabi basahaba bannabbi nabbi sallallahu alayhi wasallama yamubuulira nti omuntu yenna ayina la ilaha illallah ng'agikakasa agenda kuyingira ejjana. Namuddingana ogwokubiri n'ogwokusatu, kati sahabi kyava abuuza nabbi nti afala ubashiru nnasa ya Rasulallah, abantu ngene mbasanyuse mbawe amawulire ago? Namugamba la tubashiruhum fayattakilu, tobagamba onaabagamba bajja kwesigula, bajja kweyinulira ku la ilaha illallah, bajja kweyinulira okwo ebisigadde babireke. Era sahabi hadisi eyo kiki yaakhi, tusaba mudarasa yange, tusaba nze tebasaba ugenda kugenda. Nabi sallallahu alayhi wa sallam namugamba la tubashiruhum fayattakilu, tobasanyusa bajja kuwondowa. Era sahabi hadisi eyo yajogera nga ali ku ndiri ng'agenda kufa, nga taina hadisi ndala jajjukidde nga nabbi sallallahu alayhi wa sallam yagamba omuntu yenna man katama ilman, omuntu bwakweka irimu yonna gyayina n'afa ng'agiyina ng'agikukulidde, Allah tabaraka wa ta'ala agenda gimufuulira ekibonerezo kyamubonereza nakyo mu muliro jahannama. Kati yali ku ndiri ng'agenda kufuna ali okayogera hadisi eyo, n'agamba nti dde ate eri hadisi nkulu nnyo okuba nti sijyogera, nagamba kinene nnyo ntidde okufa nembonerezebwa mu muliro jahannama. Nayogera hadisi eyo n'asobola okugibuulira abasiraamu. Ali muhimu hadisi eyo efaanagana n'eri ekulembedde eya Abi Hurayra radiyallahu anhu, nga zonna zikakasa omuntu yenna aligamba la ilaha illallah naye nga muqinan biha fi qalbihi, nga byayogera ne mutima byakakasa. Kubanga tuyina abantu bangi bayogera la ilaha illallah hakikatan, wano mubigambo byebogera era bakulaga nti basilamu, naye nga mubikolwa byabwe tebabangako basilamu, nga mubikolwa byabwe hakikatan tebabangako basilamu. Omuswiba bwe gujja ne gufuuka omuswiba, omuswiba bwe gujja ne gufuuka omuswiba, abantu okufa kw'omuntu bakuteekako obwebindu omuntu waabeera ng'afudde. Abantu bangi be bazze bambuulira ng'okufa kw'abantu kufuuka ekizibu gye bali. Omu mukyala twali tukola naye mu dduuka emabega emyaka egiyise,
naye nga yalina mukwano gwe, mukwano gwe n'afa. Mukwano gwe bw'afa, mukyala w'oyo eyafa n'agera akawungeezi nga kano, nga maiti bamaze okumuziika, abantu bavuddeyo, n'agenda ku kabuli n'asimulayo ettaka, n'ateekayo akagoye k'abafumbo ke bakozesa, n'empale ye n'abiteekayo, n'alaamiriza, n'agamba, kyasanku tolinzirira, tolinnemesa obulamu, hakkiyo yonna njikuwadde, genda nayo mu kabuli. Allahu akbar, Allahu akbar. Genda hakkiyo yonna mahali nga kuwadde, genda nga tommanja, genda nayo empale yiyo, wono njagala wendi awo, tonnemesa obulamu. Kati ebyo ebimpe n'eggu by'abantu tuwangala nabyo kuno ku nsi, nga byayogera la ilaha illallah, jasi byogera nako mimwa, birowooza kwogera bwogezi. Mukasa oyogera la ilaha illallah, la ilaha illallah, Allahu akbar, bwe bwe batubalowooza. Abantu abasinga obungi Abaganda bagamba nnyo, bampeereza nnyo mu message, naye gwe Abaganda bakola ki? Kuba abensinga okumanya balina emputu eya buli kika ku byobulogo Abaganda, n'abalala baluga bakola ebyawongo Abagisu, naye Abaganda kubanga ano benjogereramu wano mu central webasingawo, webasinga emputu, emitwe eminene ku ddogo Abaganda. Allahu akbar, kyobula mbaddingana lwa mputu paka mala kulima uti yejo kubanze jako. Kati tunabakolera ki? Kati nze bwe mbyogera bagamba mbu yakola bubi, ebintu ebimu abyanika mu lujjudde nga bataddewo ne kamera, kati atuswaza, kati ate baba bikola mbu bote baswaza. Nze nswaza abyogera, nze nswaza abyogera. La hawla wala quwwata illa billah. Waliwo muganda waffe kutubadde naye atugenda okuziika, nanyumiza era omukyala, mukyala nze kenyini nze nakulembera jeneza ye juzi, nakuntono zakayita weeks bbiri ssatu, weeks tani nawalera ssatu. Omukyala twamuziise, mukyala munaddiini, nze mumanyi yali akola wali mu katale, era n'amakiraamu ki byonna biraga mukyala wa ddiini. Naye omwami we yakomyewo, yabadde taliiwo, era twaziika taliiwo. Ne bagamba nti balina okugenda ku kabuli ye bateekeyo, era yatuukidde omwami mu kunoonya mpale ya mukyala. Kiraba eraba ababaddewo bagamba omu ku be yazze nabo yeewulunse ku kabuli, yagenzeeyooko, era mbagambye nti zaale kasoŋŋambe ebyo, mbagambye kati abadde mbadde mugambye tugendeyo kati nze nsimule kabuli eyo ndabe, naye tukereyeyo mu kuziika. Endowooza enkya tugenda bukereza nkokola n'okubijjayo, sirekayo byawongo ku muntu gwe mmanyi omusiraamu omulungi, omulogo afe ennaku tubirekayo. Lwaki oli omukyala munnaddiini, abalogo batekayo ebyo, kati agatta empale ye n'akagoye, simanyi n'empale y'omukyala n'ndawo yay'omwami n'asimula n'abiteekayo, bali bamugamba tojja kuddayo kuwasa. Obwongo bwabo abatalina magezi bubagamba mbu omukyala omuzimu gujja kukulemesa okuwasa, ng'olina kuteekayo andawe yayo n'akagoye ke mwakozesanga mu mikolo gyammwe egy'okukiika embuga wa Ssaabasajja, n'okateekayo n'oziika. Kati Abaganda lwaki tofiira ku abo bw'otogamba Baganda kubalumiriza, oba oligamba ki mu nsi muno? Allah, abo abalina emitwe egifaanana bwe gityo, omuntu n'ojja omugezi ategeera, n'ogenda ku kabuli mu kifo ky'okusabira mukyala wo, naye n'osimula n'oteekayo byawongo. La hawla wala quwwata illa billah. Kati obusiraamu bwo buli luddawa, eddiini ye eri luddawa, la ilaha illallah gye wayogera etegeeza ki? Kubanga Allah tabaraka wa taala mu byayina, huwa yuhyi wa yumiitu, Allah yawa obulamu ate yakola ki? Allah yatta. Kati Allah oli yamututte, kati ate omuntu omufu agenda kulemesa atya okukola ki? Okuwasa. Era bagambo balina okubikola kuba bino babiyita buwangwa, zino nnono, tebamanyi nti eyo ddiini yeetongodde, eyo ddiini
Era omukyalo oyo bwe yavaayo ennaku ssatu bwe zaagwako n'ajja mu nyumba ekitanda n'akisitula, ekitanda n'akisitula n'akisimba bw'ati. Namwandu bw'akomawo ekitanda takisulako okumala ennaku ssatu akisimba mu kasonda. Okwo kwonna kwonna bulombolombo buli mu kufa kwa muntu. Gattako n'okumusiibula, abamu amusiibula nga yakafa. Bino byowulira bamuyingizeeko mu nyumba, bamuyingizeeko mu nyumba, mufune atasulako mu nyumba ye. Agayaaye ago agamu gabagagala kumusiibula. Mwagakazi agayaaye ga mafiya kaba gagala limusiibula embu, baligamba weta omusiibule nankya onoomuddawa onoddamu okufumbirwa mpozi nga essanyu olikooye. Omukazi naakolaki? Naabeera ne mayiti naagisiibula. Naagisiibula si oli ajja kumbuuza amusiibula atya? Buuza saabiiti anaakubuulira. Buzasaabiiti anaakubuulira ayinza okuba yabyawulidde babasiibula. Omukazi aguma naasiibula mayiti, okiraba? Era bw'okutuka, bw'okutuka bamugamba totonyesa ezziga okugyako ng'omaze kwegema. Mala kwegema naanoonya akagoye kali, akagoye kebakozesa mu kukiika embuga, bwekamubula afuna empale ey'omunda naagyeteeka ekampala mu kadde naagyambaliramu bw'ati. Kati naalyoka akaaba, wallahi bwe baganda bawano. Kati aba baganda Hassan oba obaleka, kiki oba okola mu ddaawa? Ebyamala biteekayo obuziba, wamala biteekayo obuziba. Ne bwoba okutusenga muli mulago naye bwe mutewo okutuse waali, baba bamulambira era bamulambira ne bamugamba togeza nankya n'otonyesa ezziga nga tomaze kwegema. Era muve mulago nga tannatonyesa ku zziga ng'agumye paka lwatuuka mu nnyumba naanoonya engoye n'aziteeka e Kampala mu kadde n'ayambala bulungi n'alyoka akaaba. Naga nti akutukidde mu ngalo, akutukidde mu ngalo atya? Okuva obwedda, okuva obwedda nga tokaaba kati w'okaaba saaza nankutukidde mu ngalo atya? Obwedda okola ki? Ekyo zonna zonna nzikiriza ziri wano mu Baganda. Era abavubuka bano tuba Hassan Sekafadi na abadde mbawa amagezi ne mbagamba omukyala wo oba tomwesiga bulungi, tomwekakasa. Empale ze ez'omunda twali ne Sekafadi eyomba Sekamadi kakoze kalungu ne mbawa amagezi ago, kuba abaŋŋamba abalogo bali eyo buli kitundu ekiriko abalogo nja kiddiŋŋananga n'abalogo abakiriko bategeere, abasamiza abaliyo bategeere, abalogo bategeere obubi bwabwe bwe bakola. Abawadde amagezi ne mbagamba mugule empale zammwe ez'omunda abasajja, mugule bijiini ebinenenene nga biriko n'agajegere aguuma, tulabe maama nankya bwali kyesonsoka ebuziba. Era tumulaba ng'atambula ajagira, maama nankya obadde ki ng'otambula bubi nga eriwale limuzimbyeko lito talina bwaliteekayo, mugule agawale aganene. Baba bayaye tunaabakolera ki bannaabe? Tunaabakolera ki okubamalamu eddalu? Yugula nawe yazozi lyawo naye nga gonna gajiini ganende gati galiko ebisawo emabega ne maaso galiko n'ebijegerejegere, tulabe bwali lyesonseka Kampala mu kadde ng'ofudde. Era abantu bajja kumulaba, maama dijo obadde ki nga tutambula bulungi? Ani omulogo akumalako amagezi? Eddiini yaabwe yonna yonna eri mu kuloga, eri mu kukkiriza mu ebyo ebyawongo. Waliwo n'ekyalo ekimu sheekha omu yanyumiza mukwano gwange twali naye Madina, ng'omukyala omu ku kyalo ekyo kyonna yakitigomya ng'aloga buli muntu yenna amuloga. N'omukyala omu ku kyalo ne yeevaamu n'amufumbira ekijjulo n'amuteramu obutwa, naga nze namusse wallahi, naga tukooye oyo omukazi n'amutta ensingo eraba. Olwava ewuwe ku kijjulo n'atuukaeka n'afiirawo. Abantu webatuka okukolera ekyo baba tebakukooye, ekyalo kyonna nga kitigomya. Kati baaladde banyumiza ku muwala we nga naye muwala we yatandise omulimu maama we gwe yakolanga. Abalogo ekyalo bakifuukira ekizibu. Oli yeevaamu naga nze kankiwa obutwa n'afumba ekijjulo oluvuuto oluyitirivu olukoko n'alungamu olwavawo mayiti.
okuma ya bali ba mchawa noye ya mtate waina chiba mkula kucha na watu wanye zale yaka noko leka hii munu kutiri ya mwagala katibi bintu yula vateka kuuntana zaba ntunga bafude bastula shayatini karainu zaba ntunga bafo mzimu goyo kati bastula karinu ye kati ono omulogo natani kukuroga ngo omuntu nga bwaba somere do omuntu lukuya karinu yoli yeyogera kati yene yekweka mu karinu muzimu gw'omuntu buli bwaba soma muzimu gwoli gwe gwogera nga gwogera ebyobulimba gwogera ebyobulimba kumbe waliwe yakole eddagala wabawe yakole eddagala naliteka ku muzimu ku muntu maiti y'omuntu aba yafa kati tuba tubagamba abasiraamu mukirize babazike mu bifa wazike wa abasiraamu tebuba bukopi naye kwewala abatujju kubanga kati singa twamuziika nkowe ebibyayi byali mujewa byali mujewa tusumbula ani akukkiriza ono nayo ki naye okuziika abantu ku bijja ebyewammwe mwe mulowooza kitiibwa naye mwanguyiza abalogo okukolerako emikolo gyabwe egya shirki kati la ilaha illa Allah omuntu eyajogera ateekwa okuba nga munkinan biha fi qalbihi nga byayogera byakkiririzaamu bamugamba abalongo bajja kwokya nga babanjokya bate babanjokya bate abalongo bajja kukola kino akkiriza la ilaha illallah gyeyayogera nga amanyi byetegeeza akkiriza la ilaha illallah mumutima gwe kyokola nabbi saa sallam okwongerako munkinan biha fi qalbihi tulowooza mbu atamanyi byayogera amanyiti just mujarrad annutq amrun sahal jidda okwogera obwogezi la ilaha illallah tekyagawadde eddakiikaemu nabbi amanyiti ekyo kyangu kyogera naye kyabagamba eyajogera naye nga byayogera wano kungulu nemumutima byebirimu ekyo kyekisinga okuba ekizibu nga nemumutima kyayogera kyekirimu abantu bangi la ilaha illallah gye bayogera bajogera kungulu naye mumutima si yerimu mbaka sallallahu alaihi wasallama kyava ateekako okubeera nti omuntu ajikkiriza ajogera ku lulimi naye mustayikina biha fi qalbihi nga byayogera wano nemumutima byebirimu abalogo abasamize bebasinze okubuzaabuza abasiraamu ebizibu abantu fenna allah bitugerera bitutuukako tewali gwe bitatuukako naye gwani yagaa nti ebizibu ebijja omulogo yaalina obbijjawo kusamira kwe kulina obbijjawo bugagga olina gagga wala ng'osamidde ani yagamba ate olwo allah akola mirimu ki nolwekyo akakwakkulizaako okubiri ku bukwakkulizo bwa la ilaha illallah oteekwa okuba ng'okakasa mu mutima gwo ti nze ndi musiraamu kola kino nze ndi musiraamu abaana abalongo nze ndi musiraamu walikoze kino nze ndi musiraamu akakwakulizaako okusatu mu bukwakulizo bwa la ilaha illallah al ikhlasu al munafi lishirki waria oteekwa okuba nga mukwogera la ilaha illallah yo yennyini wajogera ku lwa allah nga yo yennyini la ilaha illallah gyoyogera la ilaha illallah wajogera ku lwa allah wadhalika bitasfiyati lamali min jamii shawaibu shiriki emirimu gyo gyonna gyokola ng'ogitukuza nga tegiinaako wadde akakwate konna ku shiriki dhahiratan kabe wa kungulu wa batina kabe ng'ali munda shiriki asobola okuba munafe tumulaba abantu abamu balina amasabu sigana ag'okungulu naye ng'amasabu bagalina munda fi jamii libadati dhahiratan وخفية وذلك بالإخلاص أو بإخلاص النية في جميع العبادات وحده لله وحده نبي النبي يقول بكل قراء الله تبارك وتعالى الله شبك أنت ألا لله الدين الخالص أبفي الدين ينتوف يقول روى الله يعني الدين يقول روى كبتوف يكا نقول توينا شونو نعم بيقول الدين قراء الله يا باغين دوكو السيما وقوله تعالى وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين وفي الصحيح عن أبي هريرة رضي الله عنه وانبقى صلى الله عليه وسلم
muhadisi ya Abi Huraira, as'adu nnasi bi shafa'ati yawm al-qiyama, nabiyaga nti abantu abagenda okusinga okwesiima okuganyirwa mu kuwolereza kwange ku nnaku lw'enkomerero, man qala la ilaha illa Allah, ye muntu eyagamba la ilaha illa Allah khalisan min qalbihi, naye ng'agijjawa, ng'agijja ku mutima. Kyega nti abo bagenda okusinga okwesiima mu kuwolereza kwange nga teyatula la ilaha illa Allah lwakuwasa mukyala, teyatula la ilaha illa Allah oba lwakufumbirwa wa mwami musilaamu, wabula nga la ilaha illa Allah yajogeranga anoonya Allah tabaraka wa taala kumusiima, nga Allah gwakkiriza yekka. Neyeewala abayinza okulabika kungulu nga abasiraamu naye nga munda misege gya ddiini, la ilaha illallah jayina yajogera ku lwa Allah, talina byanoonyamu, tanoonyamu bantu tebalikola bweba tebalinziika, waliwo balina la ilaha illallah nga yeeraliikirira butamuziika, nedda tebaligaana okunziika, munnange kange nesaali ku jjuma eno ebadde yakusatu nga sisaala, kange nesaali tebaligaana okunziika, oyo nga kyekimuleeta. Ate olwo Allah ye Allah takumanyi, Allah takulaba, oteeka okuba la ilaha illallah nga gyoyina buli kyoyogera buli ibadaati zonna ng'ozikola ku lwa Allah tabaraka wa taala, wata buli kyonna ne bwekubeera kukola kanyama ng'okola akanyama kakuli ku lwa Allah kanoonyamu mpeera. Baliwo abakola obunyama nabuuzaako omu lwaki muzimbi awe mutumbi nanga jasi kujoga tambule mukubo nga njoga kati oyo omuguwa ddalu utambule ng'ojoga nga yekyo ekimuzimbisa omubiri kutambula ng'akoona abantu bwati ng'oli bwankoona nga njira bwenti nga nvaako kati kakati oyo ali ku kimusi muno. Nabbi sallallahu alayhi wa sallam lumi yatudde basahaba ne balaba omusajja ng'ayitawo naye ng'atambuza amaanyi nga yenna alina omubiri gw'amaanyi, ne bamubuuza Nabbi sallallahu alayhi wa sallam oyo omusajja ali ku ki, nabagamba aga amaanyi gakozesa kutambula n'omubiri gwalaga bwabanga atambula kunoonya haki y'abaana be n'abantu be naye yennyini yeebeezeewo aleme kusabiriza, fahuwa fi sabiilillah, ali mu kkubo lya Allah. Aga amaanyi bwaba gakozesa ebyo, nagamba naye bwabanga atambula bwatyo malala nakukola fujjo, fahuwa fi sabiili twaguti, ali mukubo lya sitaani. Kasigire n'omubiri omuntu asobola ogukozesa okufunamu empeere waabwe. Asobola okufunamu empeere wa Allah. Enniya kiki kyokola, okolera ki, okolera ki? Baganda bange, teweesembereza muntu mushiriku, teweesembereza muntu ne waba taata wo ne waba maama wo bw'oba owuliranga akugamba ekigambo kyonna nga kirimu okugatta ku Allah, tomwesembereza. Waliwo ankubidde essimu kati nga tujja, angamba we yafunye omuwala, naye omuwala maama we yafanye taata we yakulira wa jjajjaawe, kati yamututte wa jjajjaawe amulabeko abuuze ku jjajjaawe, naye wa jjajjaawe yakulira angambye waliwo essabu era jjajja ogenda okumubuuzaako afubutuse mu ssabu ajja ababuuzeeko. Nanga naye omuwala alimu eddiini, alimu eddiini y'omuwala, mwalimu olaba otya mutwale kijujulu nkitwale lowooza olaba kati bw'oba gwe omugambo otya kubanga azizise n'okuzizika naga y'omuwala alina eddiini. Omuwala ki? Omuwala ye aliko eddiini, alimu eddiini la hawla wala quwwata illa billah, niye yakulira wa jjajjaawe, jjajjaawe alina essabo era bagenza omubuuzaako afubutuse mu ssabo looza ze yeekunkumula ati empumbu y'omu ssabo yaba jjajja ajja okubuuza ku bagenyi salaamu aleeku ava mu ssabo salaamu aleeku ava mu ssabo ga salaamu aleeku anna abantu bo baliko ki ku mitwe ku nsi obeene sibalooza yaabwe efujjo eryereere ovubutuka mutawuyoga abano salaamu aleeku, salaamu aleeku kijoba gambe
La hawla wala quwwata illa billah. Oyo tosobola kumwesembereza jamaa. Mugambye ekisooko oyo muwala yennyini eyo by'omuwala nti alimu eddiini taliimu ddiini. Mugaye taliimu ddiini. Ne bw'aba asaala, ne bw'aba ki, ne bw'aba Jibuliru yamukuza, taliimu ddiini. Lwaki taliimu ddiini? Olw'ensonga okuba nti akututte mu maka w'akakasa nti waliwo essabo. Akukabonera akasooka okulaga nti ddiini nfu talina. Kubanga yali kwesa ekyo kyokka. Ekyo kyokka kyokka mugaye kyokka nga tetafunudde bira okuguma akutwalewo. Taliimu ddiini alaba kya bulijjo. Akisi yali nga jjajja tumusinkane na teri, tumusinkane ku lanchi, tumusinkane ku muzikiti. Naye nakutwalira ddala waka ne jjajja n'afubutuka mu ssabo. Ombuuza ki? Oba okyabuuza ki? Guno omukwano jasi gwa lunaku lumu wiiki, then gye bigenda mu maaso ojja kuwunzika ng'oli mu ssabo naawe oliyingira. Era agambye nti wajjeeka gwe watuukira wa. Jjajja tewamusanga ava mu ssabo. Buli ekizibu ekinaabatuukangako ng'addukira mu ssabo. Ngambye we ne baba muiwaka amata ne baganywala biki biki totawaana. Noonya omulala. Weesuule mu ttaaluka ng'olaba ku ntandikwa. Mugambye ekyokwerooza lwaki Allah akulaza ekyo. Bw'oba olina amagezi lwaki Allah akulaza ekyo. Ayagala kuwonya. Dduka misinde. Mugaye dduka nga oba odduka empologoma ng'egenda kulya. Era ekyo kigambo ki mugaye. Nga oba odduka empologoma ng'egenda kulya oba odduka oyo omukazi. Nanga mugambe ne mugambe mukubire simu mugambe ne mugamba lwatu tobula bubuzi otyo katategedde kubanga bwo mugamba ategeera ayinza n'okusiramuka nagati ekigeza bino ebintu si bituufu olaba byannemeseza n'obufumbo ayinza okuddamu akategeera ati si Allah ali mu ssuula mbiyayo ebinne naye gwe mudduke owasooyo ku lunaku olusooka ng'olabye ku ssabo obuguma obujja kati bwana agenda okukyalako ewaabwe la hawla wala quwwata abantu balina okubeera ne ghiira ala ddiini ebbuba ku ddiini ye ddiini ye ng'agikolerako ebbuba ery'amaanyi takkiriza bantu ngaabo okumuzanyira ku bwongo kubanga mu nkomereyo tagenda nabbi sallam tagenda kwesiima nabbi yagamba nti asadu nnaasi bishafaati yauma alqiyama omuntu agenda okusinga okuganyirwa mu kuwolereza kwange ku nnaku lw'enkomero man qaala la ilaha illallah omuntu alyogera la ilaha illallah khalisan min qalbihi nga ddala mutima gwe la ilaha illallah mweri si yakungulu wano akookuna min shuruti la ilaha illallah mu bukakirizo bwa la ilaha illallah assidiqu almunafi lilkadhibi omuntu ateekwa okubeera alina amazima amazima nga gajjirawo ddala obulimba ayogera la ilaha illallah ateekwa okuba alina amazima nga ddala wa mazima tusanga ye abasajja ewabasanya bano abasajja bali eyo bagamba la ilaha illallah basaaza n'okusaaza basuulira n'ebiremba omanye ebiremba bino ebimyufu akisuulira ati nakwata n'akala ati subhanallah naye abasamize bwe bamugira asamira nabo gyebali eyo butambala butambala gyebali era abantu bebutambala mbaga bimafiya ebibasaaza mubive mabega waabyo awo tewaliwo okugumiikiriza kubanga omushiriku akusaaza atya nga nawe tukimaddira mushiriku mu lw'okuba imaamu teri bwa imaamu bwa mushiriku katuli ajja kuŋŋamba olaba nabbi Musa yaleka muganda we Haruna n'amuleka n'abantu ne basinza akayana n'abaleka paka lwe yakomawo paka lwe yakomawo ng'abalese kayana naye abantu baleme kwawukana ate kati gwe ebigambo byoyogera bigamba abantu bawukane kuba imaamu olaba bw'oleeta fitina oli ajja kuleeta bwino bwati olaba bw'oleeta fitina mu muzikiti kati abantu basaalire mabega wa imaamu omushiriku nga nabo bakimanyidde ddala nti mushiriku nti nabo imaamu abakuumanga Haruna bwe yakuuma abagoberezi ba Musa eyo entegeera ya jahiliya yabajuhal bajuha waliwo bakisajja kyebayitanga juha bakisomesasomesanga nga kiina obugerogero obusanyusa abaana kijuha k
kijuhalu mukyagamba abaana mbu eringa ku Supreme Council kati wali waliwo ekijjulo bataddewo emmere omupunga n'ennyama empitirivu buli mwana gwe kyagamba ng'atwala emisinde ngadduka nga buli mwana adduka nga bonna kyagenda okulaba ekyalo kyonna abaana badduka bagenda ekimala kigani omupunga obagwalibaayo nakyo nekidduka ekibayinza okundyako omuceere byaddala nakyo nekigoberera bakisanga kiri mumaana kikikijjuha nti ati buni batugambire waliyo omuceere nga ati kyekiva obubagamba kati abo abasiraamu balinga bajjuha bagamba imamu tumuleke watusaze Musa Haruna yaleka abantu kukayana balinga bijjuha oyo jjuha yennyini ayogere ekyekigambo yamaase onadduka n'atuuyana bamusanga adduka n'obwana bonna boolekera Supreme Council buli omuceere ejjuha kiki ekikutta ti emmere eri eno yalibaayo seba abaana ndaba eyinza okuba ddala kiri abaana bajja bandyako emmere kati be basiraamu b'ebutambala bagamba imamu bamugumire bwasamira mbu bwabasaaza muli bajjuha ogumira otyo omusajja eri yali ntandikwa ya daawa Musa ne Haruna bali ku bantu bebatandika daawa bantu kubabembeekereza ekyokubiri eyo sharu man qablana eyo sharia y'abannabbi abaasooka si yaffe eyaffe ya Muhammadi saa salama tatukkiriza kusalada mabega waki wa mushiri tatukkiriza eno sharia yaffe tekkiriza kati tugobera sharu man qablana ekirala eddiini eyaffe wano eri mu myaka 16 plus busiraamu bwe mumaze wano mu Uganda naye bwe twogera bino ngaavuga nti abasiraamu mubakwate empola abasiraamu omanyi obusiraamu bukyali bupya bunaakula ddi bunaakula mu 8 nga tuli myaka 8 nga abantu bubayingira kabuli tubaleke bagende n'ebyo obusiraamu 16 nabbi byonna bye twogera jihaadi shahaada swala zaka hajji byonna yabisomesesa myaka 2 mweki byonna myaka 2 mweki kati omujjega ajja n'agamba mubusiraamu bwe Uganda bukyali bupya abantu tubakwate mpola mpola mu myaka mmeka 10 mmeka abo bajjuha mmatu mbakwate mpola ekikulu mwe mbakandula nnyo temusanyalaza temusanyalaza seka fadi omukiri kutaba musanyalaza yosala musale oba afa naapo oba naawona naawona kimu ku bibiri omusala busazi swi nga tomusanyalaza oba afa naafa oba awona naawona naye mu kuprosesi y'okumusanyalaza yayinza okukufiirako awo kati be bashirikwe bali eyo ebutambala lukalu waki bibiri byozana ne Sheikh Kamoga amiru umma nga mugana ye amiru lwaki mwewaana mbu mwe bakuraishi ate nga bwe musamira wano ebutambala amiru mutwagaza ki nanga bagambe oli ku mazima amiru lwaki mutwewaanirako mumuli bakuraishi nga ate mwe musamira baimamu bebasamira bebasaala baimamu sugira ku basiraamu ababulijjo basiviliyan njogera basajiri meja ababeire ni mimba listawo binjogera kwabo ii basajiri meja bano ababeera mu listawo bengamba si bali ababulijjo era bwe twali mudarasa n'oyo twali naye Hasan mudarasu baimamu saa 11 awo nga bayingira omuzikiti mu bungi omukisiraamu mukyala n'awandiika akapapula n'agamba koola babayingiraako babadde mu nnyimbe bonna batugambireko yakawandiika ne nkasoma kyovaola babayingira 11 kati obwedda bali mu nnyimbe era twaziyitako buli wetuyita waliwo ekidaala ekidaala baimaamu bayingira 11 10 kitundu nga bava mu mpombo za nnyimbe allahu akbar be bagamba isitawo eddiini si bwetu balina okutambula hakikata abaabantu tetulina kusaalira mabega waabwe abasiraamu b'ebutambula muti allah tabaraka wataala baimamu bemukakasa nti balogo basamize abantu 15 bonna bakakasa musamize temusaalira mabega we mumulinde asaale ebibye mumugambe sitawo mulinde asaale ebibye nga gwomulaga mumaama sitawo olaba omuzikiti gwaffe bugenda gwabuluzaamu okwabulukamu kwomusiraamu omuzikiti ne gwabulukukamu kitono okusinga okusaazibwa omushiru oba okitegedde ekyo omuzikiti okwabulukukamu ekyo kitono okusinga okusaazibwa omuki omushiru mumuviire mumulekere omuzikiti gwe akutukugamba esitawo nga mwemwetoloola bwetoloozi mumutunuulire bwe muti esitawo nga mwemutunuulire bano ekiki nabakoze eki
wasobezza Allah toyija kutusaza ngoli musobye wa Allah oli muyekera paka lwana avayo omushiriku nabaganda omudarusu yajyo ne wakima bukimiswala nga mumanyi mushiriku nakimeswala olujimala ngaogamba wamagwe kima endala we mugenda okubasobole wallahi ekiswala gyotwali tusoma surutu za adhaani ne bayimba wali ekibuye eyo sharutu mweri omushiriku adhaani ye tetuuka wala yu'taddu bihi bafukawo bagamba tebalibwa titugisaalirako adhaani y'omushiriku titugisaalirako era mumuleka allahu akbar allah la ilaha illallah wamagwe kima paka lwaga abasiraamu nabali akooki ebaviire oba seekyo tola shahada ove kukusamira ove ku lubaale ove ku balongo naye gwosamira gwolagirira abakuba ebitabo gwolagula buli kimu ate olemedde ne ku basiraamu okubasaaza essola z'abasiraamu ozitta kubanga obuzibu lwakize mbagamba nti temusaalira amabega we kubanga abamanyi batugamba bw'osaalira emabega w'omushiriku ng'omanyi nti mushiriku eswala yeefa so waabasaaza nga temumanyi nti mushiriku eyiye yeefa ezammwe entuufu naye kakutanda otegeere kakutanda otegeere nti muki oddeyo osimba emabega nga buli swala gy'osaala buli swala gy'osaala kasita omanya nti mushiriku yenna imaamu kasita omuwulira era nabagambye lwenzayo butambala mu ddalasa nja bagamba bampandiikire obupapulo bw'abaimaamu be bamanyi abashiriku bwe nalaba omuntu omu nga bamusonzeeko abantu 8, 9, 5 nga magundi oyo abantu 10 ne bakuwandiika baba bakuwalanirako ki imaamu gundi imaamu sula kamya nensoma owoku imaamu sula kamya imaamu sula kamya oyo imaamu anaatugwako mumuzikiti lujja kuvaayo nga tumuzimbidde ekiggwa mwegwe genda eri mu kiggwa wesonyiwa abasiraamu bagaza ki eddiini y'abantu sizanyirwako akida obusiraamu yenima yokka gyetulina enima yokka gyetulina obwavu abantu bubalumye naye bagumidde ku la ilaha illallah kubanga edduniya yonna nebwekusala naye n'otuuka mu kaburi olunaku olusooka ng'obadde musiraamu lwe lunaku lwo olukyasinze okubeera olulungi kakyotonya ku nsi kuno kasita otuukawo ng'oli musiraamu naye ne bwokola amajolobera gonna ne bwokola ki kyonna lunaku lwotuusaawo ng'obadde mushiriku lwe lunaku olukyasinze okuba olubijooli kati weewunya oyo omukyalo omulogo gwe baawa obutwa lwaki amagini tegamubuulira nti emmere erimu obutwa lwaki tegamugamba nti nagadya wano tolyawo leero mmanyi nagadya ago gemanya g'abalogo gaba nebinyanya ebyo byalubaale nagadya lwaki tegamubuulira nti tolya walimu obutwa tegamubuulira naafa nagadya n'eddogo lye nayingira nalyo mu kaburi bakiraba wallahi abashiriku be bantu abakyasinze okuba ababi n'olwekyo assidiqu almunafi lilkadhibi muntu ateeka okubeera mwogezi w'amazima muna la ilaha illallah nga talimba bian yaqulu hathihi lkalima ng'ekigambo ekyo yakyogera sidiqan min qalbihi nga w'amazima yuwatiu qalb sidiqan min qalbihi yuwatiu qalbuhu lisanuhu yuwatiu yani min attawtia yuwatiu qalbuhu lisana ng'omutima gwe gukwatagana n'olulimi abamu olulimi lwogera kirala naye ng'omutima nagwo gubisse kirala wateeka okubeerawo attawatuu baina alqalbi wallisan nga wati byonna bikwatagana bw'oyogera la ilaha illallah neeno tolimba allah tabaraka wataala kyobola yagamba yayogera ku bannanfusi nagamba nti idha jaaka almunafiquuna abannanfusi bwe bajja w'oli omubaka sallallahu alaihi wasallama qaalu bagamba nashhadu annaka la rasulullah tukakasa innaka la rasulullah bagamba nti tukakasa tigweki innaka la rasulullah oli mubaka wa allah wallahu yaalamu innaka la rasulu naye ate allah yakimanyi bulungi mazima gwe oli mubaka we wallahu yashhadu inna almunafiqina lakadhibun ate allah akakasa abannanfusi balimba abantu balonda abantu ku bifo by'ebusiraamu ne bagamba ono disitikazi ono watwale ono kadhi ono mufti
nino uja mufti gwe balonze akulembera abasiraamu nga yalabiddwako awantu nga ayokya endiga nga nnamu endiga uyu musiraamu n'agamba ayina okusomera edduwa yegundi ne bamuleeta n'akuŋŋaanya omuliro n'enku ne baleeta endiga ne bagyokya nga nnamu yonna leggwawo kyokka mukulembeze wa busiraamu abo be mbagamba kati siba imaamu madaala manene ge ŋŋenzeeko nisiina gwendekera atakulekera naawe tomulekera nyanja ekutta naawe omira wadde omirako totono naye lwomirako abasajja abakulu abayina ebiremba abatudde mu woofiisi enene muzanyira ku busiraamu bw'abantu busiraamu bw'abantu mumuzanyirako bwe muti mukulembeze nibaga nti mukulembeze mulambaze nayise gundi nayogera ekitiibwa ekinene mu busiraamu wano mu bitiibwa bya Uganda nagamba yabadde ewange navudde na Bungereza nga nina ebizibu bandagiridde bandagiridde oyo najja emmanju ne twokya endiga neggwawo nga nnamu nekaaba ne bagyokya nesiriya naye nga bagamba mukulembeze wa busiraamu bwetuboogerako byagamba abasajja bajja kukutta besiimye n'okutta bajja kukutta abo abasajja tebawena tubaleke bwa batta eddiini atiisi batta emunzi lwaki batta eddiini kubanga omuntu walaba amukoledde ekyo seeka imaamu kaazi watwale mufti regional kaazi nga yamukoledde ebyo musiraamu agamba bituufu kulaba ayokya ndooza bw'asoma bw'alaamiriza ebigambo by'oluwarabu endiga n'oyokya endiga neggwawo ngaomubalaba bano abaloga abasamize bwe babikola ne baseeka abasawuzi abasawulira mu warabu nabo bookya endiga ne bazookya ne ziggwawo baseeka abasawuzi bwetuboogerako yayo mukisiraamu mulala nga abadafaa yudafiu anhum abalwanirira wallahi lyonna ddogo kozesa shayatini majinni ng'omuntu oyokyokya endiga ng'ekaaba musiraamu mulala namusanga Dubai emabegaawo nagamba ewange ewaka seeka nti okuddayo e Dubai eddeera nagamba ekyabadde ewange mukyala wange yaleese seeka ne bookya endiga awaka ekyalo kyonna nekiwunya evvumbe bagyokya yonna paka lweggwawo nagamba nti onze okuddayo kuba ku kyalo kona baatutegeera bagamba evvumbe lyayisi lyabwereere eryo naye ngaabo bajja n'amakanzu n'enkofiira emyufu n'ebiremba abalina entasibiha kinene ayokya waagira ati oba aba ayita majinni enobookya bwasika akalaadi ati akalaadi okwagaza ki abo bawalimu abashiriku abarogo aba abasajja misege mulla gijja balya eddiini yammwe gijja kugirya bwemunakkiriza obubagobeera eddiini yammwe bijja girya ebyo ebisajja omuzikiti mulamba nga bagenda okuggulawo abo baseeka baguziikamu endiga basima endiga ne bagizikamu gannamu wallahi era seeka eyaliwo yagamba saasala nabwe twali naye madiina yali mukulera hadith nagamba abo basajja bajja ku muzikiti nga wendi bazimbawo n'essomero naye mukugulawo omuzikiti basima ekinnya mu muzikiti ne baziikamu endiga ne basaala ejjuma eyasooka bagaira nze sasala nasala duuli mukibiina baseeka nga bazize nakugulawo muzikiti ne bakola ekyo ekikolobero ne bateeka eki endiga mu muzikiti nga nnamu abannanfusi bagamba tuli bakkiriza abantu bangi bagamba basiraamu naye nga hakikatan si basiraamu kubanga eddogo mulimu erigiramu ddala omuntu mubusiraamu naviiramu ddala mweriri eddogo nga limujja mu busiraamu abannanfusi bano lwaki allah yabagamba balimba liannahum qaalu hadhihi lkalima bagamba la ilaha illa llah walakinahum lam yakunu sadiqina fiiha baali tebakakasa baali balimba tebaali boogezi bamazima
Wakala ta'ala Allah ya gamba Alif lam mim Ahasba nnasu ayyitraku Ayyakulu amanna Wahum la yuftanun Allah ganti abantu balu waza bagenda gamba Tuliba kiriza Ngati bagezi seduamu Ibigezu Allah abilete nchani guruma yumba gafi Niyano nyamu Baniyaba nasigala anga basida Baniyaba nasigala kula ilaha illallah Allah suburu kule tile ibigezu Allahu akbar Atenda kuzengeje nsomesa kushiriki buli kadde buli kadde buli kadde mfuna yaba amperize simu nebampulire bambulire byafayo byabalogo nebambulire bizibu byabwe Allahu akbar buli kadde mfuna yaba ngamba wakati waliwe yansubiza na itali mu Uganda bansubiza banji abamaloku nsubiza nebabula bamala nebafune byayi nebibatisa kati yasembiye okunsubiza mashallah nsubiza jakutukiriza Edogo ye waliete raya ganti gendo Ntseka naliteka wanone Na kwa zita ubala esiri Uganda Nyambo gendo lije Waliwe ya ngamba Wagambi umutu wakula umra Nga akula shiri kitetuka Na ngamba nabadine dogo wano Nalitade mukago lije Kampala na jana liu Na ngamba nalitade mukago liko mewu Nchaba Na ngamba nidala jagara kuma u Ngamba ninye katinzi je Mina wala wanji wenabiteka Eh? Nzijewo obijewo. Eh?